Badereva wa taxi bacha nkala ndeku sharing hall in Zambia jibaku ngani deo kogira kuivalu wibinja ulo. Iba uba polisi yebiduka kungudo. Subira okweta bawamu ni director w'ebidduka Dr. Steven Kasima badereva bongedde ensonga endala ezibaluma adumya polisi ekabalagala Bernard Mugerwa alemeseddwa okuba ku kyayogera era nga balumiriza polisi okulemeramu okubatulugunya wabu ya sin se matimba abaka kanyizo kusali wa kiriza dipi soko gira nono chojaga na mwasaba muulilize ama polisiba anda Kampala metropolitan ya kubide simu nangamba wali wo abagendo kungana abakotisa era gendo bawe security chukawa fundi kidiba kanyiza kusa wansi kwa singa kamenti kikiriza kwa kusonga za we olunakulwe mande katuyimirize ukora tulinde government wenevayo ekole ku nsonga zaffe kubanga ensonga weziri bana ba police batidde okujja okunyonyola abantu sabawandiswa ekibiina ekigatta abakozi mu ggwanga azizitiria akirizganyiza nabo okubasaze okubanga nesemateeka kirizo omuntu okwemulugunya mukozi wa dembe okuwumuza ebikola bwabanga alina ebyatamatidde Kyokka mu lukungaano abanna mu lwa tuzza ku CPS mu Kampala Dr. Steven Kasima alabudde badereva bano okussa wansi ebikola I'm shocked to hear that these people say they are willing to lay down their tools. I think that's not how they should work. And as their leaders, they should have paid their people. Ate abakungu abavunaanyizibwa kuwooza omusolo mu kitongole kya KCC abasinga abavuzi ba Spencer mu munisipaali y'e Makindye okwalambulira ku mateeka ge balina kugoberera nga basasula emisolo wamu n'ebibonerezo ebinabawe basinga beebuzaabuza ne balimu okusasula ssente zino nebadde ku sharing hall mu Kampala nga aba KCC bakulembeddwa Manuel Tukwemala akulira ekitongole ekiwooza omusolo ayanjudde enteekateeka empya gye balina ku mmotoka ezikwatibwa nga singa KCC ekwata emmotoka nyini yonatajinona mangu egenda kutundibwanga ku nnyondo oluvannyuma lw'emyezi ebiri okutunda emmotoka gyonaaba olaga jjalidde n'ogirekayo mu yadi ya KCC nga baali bagikutte bagisise naye gwe n'oyesolera gwa naggamba n'ogaana ogikola ki waliwo ekiseera kigiri awo ogenda okuddayo okucheki nga oluvannyuma lw'emyezi esatu osanga mipiira kwe yali eyimiridde nga bagikola ki bagitunda kyokka badereva basabye KCC okukendeeza ku musolo ogubagerekerwa gubagamba tegusisa obungi abamu babadde bakkiriziganya mu emmotoka ipsam esasule emitwalo ebiri omwezi guno obutono okutwala abantu abana basasule ku mukitundu robina nantale Nisha Mshadi Narujewa kusikidi gurino. Pabukedi TV.